mbalamusizza nnyo mwena gyemusinzira okubanga mutulaba mwebale nnyo okuwagira Media Choice State Final. Yenze Ssaalongo Kanka Kapita, nze muteesiteesi omukulu, nja kwogera mpolampola ndimukka obukozefukozefu na kino mbisse kibikke so mukiraba ati si design ate si kabonero kakwekalakaasa. Kale mwebale gyonna gye mutuusaako engala abali wonna abali emitala w'amayanja Uganda tesobola kukkiriza kwebaka ne woba oli mulwadde tosobola kuwummula okusinziira ku bigenda mu maaso. Kino kyenjagala okwogerako tekirinda. Kale mumanyi omusajja gwe bayita Ssekawumalu, Ssekawumalu Nansana, omusomi w'edduwa. Looza bwe njogera ekigambo ekyo mukiwulira. Ebigambo bye nnaatera okwogera mukimanyi bulungi nnyo nti sira kwogera soogera byanjwanjwa. Niko ttiimu ey'enjawulo ekola okunoonyereza ate zibeera facts. Omusajja ayitibwa Ssekawumalu yawambibwa omwezi nga gumu n'ekitundu oguyise. Abaamuwamba be baani? Gavumenti yamuwamba. N'emujjeewuwe n'emutwala. Gavumenti ki? Eyamukubira okumuwamba yali mu poliisi. Yamuwamba kiro wakati wa ssaawa 2:00 ne 3:00. Yamukubira boogere, teyadda waka. Kakati omupoliisi ono kikyafa wengenda okutandikira awo. Ssekawumalu omusomi w'edduwa we Nansana. Buli gwe njogerako nga njogera kigambo ekyo Ssekawumalu kifumiitirizeemu. Okubeera nti ewuwe kyafuuse kifulukwa ayagala yayingira n'atwalamu kyatutte olw'okuba nti nne yali nnyiniwo n'abaaliwo abaewaka. Ono bw'amala okuwambibwa yaba bakubira essimu nti mmwe muddako ne basaasaana buli omu n'adduka. Kakati bwe baba bawambye Ssekawumalu n'agenda, omukozi ali ewaka aba akyakolawo ki? Omusomi w'edduwa oyo we Nansana ng'amba Ssekawumalu, soogera ku muntu mulala, ng'amba kali akasajja akatono tonako kemumanyi, kali mu kkomera. Ali mu kkomera lya gavumenti ery'ekigo eyo gy'ali, n'erinnya lye mu kitabo ky'abasibe teririimu. Baateekayo erinnya ndowooza lya kikatuli ky'ate oli Ssekawumalu, kubanga baawandiikawo Kamoga, erinnya lye ttuufu ye Kamoga, eddala yeewumalu. Kati baawandiikawo oba Kamoga Pawulo oba Kamoga Peter, ne basiba Kamoga Umalu. Ow'amakomera akulira amakomera mumumanyi bulungi Muzeyi Frank talina ky'amanyi ku Ssekawumalu kubeera mu kkomera, naye ali mu kkomera. Kakati temwekanga nga Umalu bamubabikidde nti yafudde, kubanga yamusiba kirabika agendereramu kumutta. Yamuwamba kiro ate nga yamuwamba mu poliisi. Eyamuwamba mu poliisi munene nnyo, akulira poliisi ku ddaala erya DPC. Bitandika bitya? Bwe twogerera nga wayise ebbanga erisukka mu mwezi nga Ssekawumalu we Nansana awambiddwa, amaka ge ne gasuulibwawo. Ngenda kubaako kye mbalaga bwe twongera mu maaso. Ngenda balaga ebizimbe bibiri ekisooka. Kankutwaleko ewa Ssekawumalu wennyini ewaka. Bwe mmala okiwulira nga nange mbadde sikimanyi. Naye engeri nti wano tunoonyereza n'amawulire agasinga ag'ebintu ebyesigika kuba ffe situli banyazi, situli ya musitoole ssente nga bannamawulire batunda mawulire, olwagatuweereza ne tutuuka e Nansana. Nabadde njagala ngende ndaba ebyogere oba bituufu. Natuuse wa Ssekawumalu nga tewali muntu aliwo, ne geeti nzigule ne neggulira. Awo wennyini nnyini ne weggulira nga bw'oyagala n'ofuluma, kuba buli omu yadduka. Nategeezeddwako nti asikaali yabeerawo naye nawe alingizawo bulingiza, kuba yali amuwa ekyokulya baamuwamba ate n'amaka agakuumira ku bwerinde. Bwe gatyo bwe gafaanana, nayingidde nga bwe njagala. Ekizimbe ky'embalaga ekyo kya muntu nange zino simumanyi, simulabangako maaso ku maaso, naye kiriko ekigambo Richie Tower. Ekizimbe ekyo bw'otuuka ku
kubo erikirire nabweru baita okukena nabweru opposite ekizimbe kibagamba ntya Fred Sebatta waliwo ekikirire no koti ye nabweru then ekino kiddanansa na ku municipal council then ate bwobodda mu town kino kidda wali ku chachi ya bugembe okugidda mu lubijiwe banenya abantu ekyo ekizimbe kiri wakati kati yawo mu kona nga kyawukanya ekikomera ne hotel eyitibwa Olifam nanyini kizimbe ekyo kati gatte ebintu ebyo bitano ekisooka Umaru yawambibwa ekyokubiri yamuwamba mu poliisi mukozi wa gavumenti ekyokusatu baamusibira mu kkomera lya gavumenti ery'ekigo ekyokuna baamusiba naye erinnya lye teririiyo ekyokutaano okugenda ekigo baamuvuga kiro kuba baamukwata kiro ne bamuvuga ne bamutwala teyayita muko mu kkooti tagendangako mu kkooti talinayo musango nga lwe twanoonyereza nga tubuuza omwogezi w'amakomera yatugambye talinayo muntu yenna mu kkomera lye gw'amanyi gwe bayita Sekaumalo tamumanyi yali badde amumanyi ate era ne bwe yali badde Sekaumalo ali mu kkomera yali ise mu prosesi ya kkooti so tewaliyo muntu agenda mu kkomera eryo nga tayise mu prosesi ya kkooti era ffe n'okufuna information eyo twamusanze mu kkomera ali mu kkomera ly'ekigo twayiyize enkola gye tukolamu ey'okunoonyereza mpaka mu kkomera ne tufuna obubaka naye nze engeri gye ndi nkoko njeru nze bwe naaliyingidde baaligambye yakimbi ekiwano engeri gye bamanyi agaya ate batumanyi ttiimu enoonyereza eyawukana ku nze omwanjuzi era twatuuse ebigambo bino twabijje ku Umaru Umaru n'agenda kufa bw'otunuulira Umaru bw'ati kirabika ajja kufa bwe ndowooza olw'enfaanana ye musajja mutini mukovu tachaina nagogera okumujjamu ebigambo 10 kikutwalira eddakiika 2 era ebitono tuno ebyatunnyonnyoddwa byebino kaakati kikye ngamba waliwo olukujjukujju nga luno lwa kubba bintu enyumba ya Umaru gye mbalagaawo waliwo omugagga nannyini kizimbe kye mbalaze wali kati kantandika obibagatira mbitegeere bamuyita Richi Richi oyo omuntu oyo ayitibwa Richi bamukwano nnyo ne Sekaumalo kati ku mitawaana egibeera mu maka n'okuddukanya obufumbo gyasukka ku Sekaumalo n'addira ebintu buli kyagula oba ttaka oba mmotoka n'abikwata n'eddaame ng'omusajja omuganda bw'alaama n'alikwasa Richi n'abimuteresa bw'amala okuteresa Richi ebyobugagga binono bigambo bya Sekaumalo si bya kankaka bw'amala okukwata ebyobugagga ebyo n'abiteresa Richi kakati Richi n'afuna bamafiya bali mu gavumenti n'ayagala be kalina ya Sekaumalo eyo kalina gye mulaba awo ekyokubiri n'ayagala mubbeko emmotoka gy'abadde avuga ennaku zino ekika kya kawundo zine zifaanana nga Lexus mmotoka ya bbeeyi kakati Richi y'alina ne kaadi y'emmotoka eyo n'ebyobugagga ebirala besigenda kwatuukiriza wano oluvannyuma lw'enkaayana entonotono kakati bano nga bapulootinga n'omusirikale ku ddaala lya DPC gwe ndowooza nti ayinza okwagala nange okunsibiramu ng'alowooza nti bino ebino ffe ebyaffe bibirala muko mwewuunye mwenna abadde bamanyi Sekaumalo tekibawaawaaza amatu okuwulira nti yawambibwa kyokka ali mu kkomera awatali kugenda mu kkomera yadde okuyita mu kkooti kakasa bwe banaalaba vidiyo eno bayinza omuddusa mu kkooti mu kyama era nga ndowooza ennaku zino wajjawo enkola za mirundi ebiri bwe batakutwala mu kkomera ng'abantu bakitegedde bakuteeka ka TV abantu baleme kulaba nowooza mu kyama nowooza n'omugundi simanye ku bya conferencing ebyaliwo olw'okuba baabireeta mu COVID abantu ne balemu okulaba kyajja kitya Umaru ayina omwana ewaka abantu bonna naddala bannamawulire abakola ku TV waliwo omwana omuto gwe twasanga wa Umaru ng'era tumanyi mwana we si mwana we mwana wa muganda we omwana ono yatandika okubeera ewa Sekaumalo ewaka nga wa myaka okuva ku myaka 3 oluvannyuma lw'abakadde be okwawukana ne balimwa okumulabirira Umaru n'amuadoptinga n'abeera ng'omwana ono abeera we mwana wa muganda we kennyini omulenzi baluganda brothers mu maama ba famili kati baawukana n'omukyalo oli muganda wa Umaru baawukana n'omukyalo omwana n'amuleeta wano wa Umaru kuva ku myaka 3 mwana oyo muwala kati ali mu myaka nga 12 ku 13 ogwasooka mu lukujjukujju mu mikwano nga tomanyi Umaru ayina omusango ogwamuwaabirwa ku poliisi nti yakutta omwana olunaku lumu nti waliwo omusango ogwamuwaabirwa mbu yakwata omwana Umaru ne bamukwata bwe bamukwata n'aleeta omwana n'awaayo ssente ne bamukebera ng'omwana mulamu bulungi era ebiseera ebyo abagoberera ensonga poliisi emu wano mu Uganda nga yennansana n'abapoliisi abaakola ku musango ogwo baasi baagobwa ku mirimu
oloku agalo kutupanga no kuwayiriza Seeka Umar. Enkwezo zonna zonna nga Umar wazimpangira, tabimanyi, bino mbagamba, I'm telling you facts. Nze si Seeka Umar simumanyi nnyo, ali musajja mwavu ali yagenda nakufa ali mukomera, taina ya dekali na n'ekizimbe kye, bw'oyagala kirire wa Umar. Osindika busindisi kageti yo tunotwala kyoyagala oba otutewo kidomola, oba otutewo ki ennyumba yafuuka nga nnyumba ya misambwa. Ayagala yayingira, ayagala yafuluma, ewali omusajja omumanyifu omusomi weddu wakati akaba bukabi maziga, yafuuka ng'olutya ati kaali kasajja katini nnyo, kaali kasajja kampimpi nga katini nnyo, nga newankubadde kalina ssente nga tekagejjangamu. Ati Umaru ndo bw'omutunuulira oyinza n'obutamutegeera. Umaru teyategeera nti no mukwano gw'ennyo gwe yaterese ebiwandiiko by'ebyobugagga bye byonna ye yamupanga ogwasooka tegwakwata bulungi. Kati mu gwokubiri, Umaru ng'omunene mu gavumenti amukubira, amugamba janguko wano waliwo ensonga z'enjagala twogere, yali DPC wa poliisi namba. Umaru ng'avuga motoka ng'ajja ku poliisi, bwe yatuuka ku poliisi ku mpingu nga bamusiba ku mpingu. Bamusiba ku mpingu nga bamuteekako akakookolo, bamwambazaako ekikookolo ku maaso nga bamukulubbeesa kiro ssaawa nga 5 wakati wa ssaawa 4 n'ekiro ennyo, nga bamukulubbeesa bamusindika mu motoka nga bamuvuga nga bamutwala. Kakati ye kennyini yali mabega w'olubu ate ye yajja okutaasa Umar. Bwe yatuuka ku poliisi nti tokuba simu, mukwano gwe kennyini gwe yakwasa amasimu gwe aga Umaru geyagenda nago ku poliisi nga bagakwasa ate mukwano gwe ali emabega w'okuteesa n'omunene mu gavumenti bamukwate. Era awo wennyininnyini yavuga emmotoka ye n'emmotoka kennyini nga bagivuga, tebaagiza waka wa Umaru Richi ng'agivuga mpaka mu lujjalo. Era eriwuwe mpozi n'agigyayo kiro kya leero ng'alabye vidiyo eno, ye yatwala emmotoka ya Umaru nga gugwa, bamusiba kikookolo bamutwala, simanyi gye baamutwala naye eventually yagukse ali mukomera. Yonna gye baali baamuwambira omusuula gye teguggwanga. Takkirizibwa kulabwako yadde nti n'abaali badde bamulambula ab'ewaka ng'omukyalo. Baajja ne babagamba mmwe be tuddako, buli omu n'akwata lirye ne badduka. Ewaka ne balekawo, tebaasobola yadde kufuna, waasigalawo asikaali. N'asikaali ayinako we yeekweka, bw'alengera omuntu ajja nga yeekweka ng'oyingira amala kakasa gwani. Batuuze be bakugamba nti asikaali bakubuzaabuza nti taliiwo, kumba alina we yeekwese naye atya kumukwata. Nti ekimukwasa ki? Nti Richi akwata enguzi agiwa omunene mu gavumenti. Mu gavumenti bateeseganya bakwate Umar, ekigendererwa kumubba na kumuzza ku zero, naye ng'ekikulu ekiri mu byo okutunda kalina ya Umar eyo gye mulabaawo. Kalina eyo nnonze ng'amanyi Umar. Umaru yatandikira mu kayumba nga kayiwa ludda lumu. Awo yazimba kalina, yagulawo obuguzi, yagula neighbor we ng'afunyeemu kasente. Mwerabire bino ebirala bibeeramu ko ebyamawulire eby'abantu bwe bajja ne bakaayana ne bavumaŋŋana. Kaakati kino nze nkironzeeyo because it becomes a national issue. Omuntu okutandika okuwambibwa n'asibibwa incommunicado. Communicado gwe butamanya nti omuntu w'ali luddawa. Gw'olinza okulowooza nti kiri ku Umaru yavuma gundi ne gundi, naye kijje ku muntu okitwale ng'ekintu ekiyinza okutuukako. Kaakati olaba kituuka ku Umaru. Tewali TV wano Umaru ebadde temumanyi, tewali radio wano Umaru ebadde temumanyi, tewali muyimbi Umaru. N'abanene mu gavumenti kawe mbalaga Umaru ewaka ayinawo ne kashedi, ayina ebifaananyi. N'abanene abakyasinze mu gavumenti eno yekubya nabyo ebifaananyi showbiz. Kaakati bonna tebamanyi wa gy'ali. Umaru kiteeberezebwa nti yandifiira mu komera kubanga mukomera tamanyiddwa nti mwali. Bwe twanoonyereza mu bitabo by'abantu bonna abasibe nga bava Nansana, mulimu omusibe omu afaananya Umaru erinnya, naye ng'oba eddala ye Peter oba yaani, kuba oli ye Umaru Kamoga. Waliyo Kamoga mbu yaggibwa Nansana n'asibibwa mu komera, naye ng'ogwamusibya gwa kubba ssente. Kubba ssente, ssente mmeka? Miliyoni ziringwa nzooza nga mu 5 kye kimanyiddwa. Kakati ye Umaru bwe yakwatibwa musango ki ogumuvunaanibwa? Nti yawamba omwana. Nti Umaru Seeka Umaru yawamba omwana ng'agenderera kumusaddaaka. Omwana ayogerwako nze bbanga lye nakolera ku TV waayiga, nagendako ewa Umaru emirundi ebiri. Omwana oyo namulaba kuva mu buto bwa myaka 3, ali myaka nga 14. Umaru aweredde omwana wa muganda we, era baamukwata baamugamba
nti yawambye omwana. Yawambye omwana. Naye mu kusooka gwali gwa repu, nti yarepinga omwana n'akibuuka. Kati nti yawambye omwana. Abduction. See rape or defilement is abduction. To abduct someone for a ritual sacrifice. Okuwamba omuntu ng'oyagala musaddaaka. Omwana abadde abeera ewaka gwe gwamutwaza ennansana. Era ne bateekawo kamera. Kaakati olukwe lulimu maama w'omwana. Maama w'omwana ono. Nga umalu gw'abadde alabirira muganda we. Maama w'omwana nga bamukubira essimu ajja ku poliisi. Bwe yatuuka ku poliisi awo ebigambo byakyukamu. Yajja ayogera kirala kuba ne transport okujja ku poliisi umalu ye yamumuweereza. Naye bwe yatuuka ku poliisi nga bamuteerawo kamera. Ng'ebigambo bakanga omwana okumukuba nga bamugirayo ndoza ate kati kyekitiisa mu Uganda mundu nga bali kodinga omwana akatambi ng'omwana agamba bampambye naye omwana omuto kyatajjukira nti ewaka wa Umaru waliwo kamera n'abantu ab'enjawulo abadde bagende wa Umaru basobola okuwa obujulizi nti omwana ono bulijjo abeerawo bangi nnyo. Kati nga bali kodinga omwana omuto e Maina ng'agamba nti yawambiddwa nga kwegattibwako maama w'omwana. Ekigambibwa nti ono yakwata miliyoni 10 n'azimuwa. Bigambo bya Umaru nti Richi agenderera okumubba buli kimu naddala atagetinga nnyumba ye agimutundire nti ng'amuyamba ate okumuggya mu kkomera. Nti atagetinga nnyumba y'okugitunda yawaayo sente nnyingi nnyo n'okugulirira wakati w'okuziwa omupoliisi akwate omuntu. Ebigambo bya Umaru. Wakati w'okuziwa omupoliisi akwate Umaru. Ye bamukwate bamubuzeewo ebbanga lye banaamubuzaawo. Ye nnyumba agirambuze agiteeke fusero. Umaru anaagenda okudda ng'emmotoka talina kubanga Richi kadi yagirina. Nga n'ekyapa nakyo kyalina nga byonna yabitunda. Kakati nga maama w'omwana agamba nti omwana wange yambuzeeko baamuwambye. Kyokka omwana abadde wano kumala okuva nga myaka 3 ng'era ono omusajja yamuweerera. Kati nga taata w'omwana bamuyingizamu bamugamba naawe tukuweeyo akasente okkirize nti omwana muwambe. Taata ng'agamba sisobola kubanga oyo muganda wange tuli baaluganda ng'amba nti yawambye omwana. Taata nga ye bakimugyamu nga bamugamba dda mukyalo situddamu n'okulabako wano. Yadde okugoberera kakati w'omalo ali yekka eyo. Yawambibwa. Emboozi eno eyakafubo gye baabaddemu ngenda kubamba teraka eddoboozi lya gundi. Ly'omugundi waffe omunoonyereza waffe yayingidde mu bisenge by'ekkomera ly'ekigo Umaru ekituufu kye yamugambye. Ssebo, nsanyusa okuwuliza. Nsooka ompitiremu ku nsonga za Umaru. Nsonga za Seeka. Seeka nze nakitegedde jjo jjuzi lwe nagenzeeyo. Yakubira omuntu essimu. Eyamuli mutwe. N'amuyita n'amutuma ng'akozesa simu za poliisi. N'amugamba genda owantu wati nowe wati onoonyeza omuntu waati ne bwati. Sajja n'antuukako n'aleke n'aba ku sitesoni yaffe ne ndikwata ne mukubira. N'amukubidde n'angamba nti genda ekigo ku poliisi ogundi ku polizoni. Seeka Umaru akunoonya konze yiyini nti baamutwala budde ki. N'angamba ye yategedde amugamba nti yaakamalayo omwezi gumu. Bwe natuuseeyo nagenze ssaawa 8 nagenze ssaawa 7 kutu bamulabye ssaawa 1 bamulabye 11 nga ekyamazima twagenza omutuukako n'okwogera ne kugaana yasaabye buki okaabye oluvannyuma nga wayise dakiika 15 nattakkana n'atubuulira n'atugamba omwana eyali ewaka nze nakitegedde nakoolo nti no si mwana we baba baddenga balongo ne muwala we. N'angamba baakwata maama w'omwana ne bamukyusa tayimingi omusajja gwe bayita Richi nga yegasiwamu ne baganda be. N'amugamba nti baganda baseeka Umaru wange nti baganda ba Richi baganda baseeka Umaru Richi best friend we.
ngabono lela no mutumbula munga yabani kuchimo ekicho adere bina kuzino baganda muganda wasoro mukwanu wasoro singa baganda bebe kunchi mazima kadi kuyatere sa document season na ulicha bugaga cha umaru ya kirina umaru ngayabitere soyo musajja kati olukujju kujjulo no luliwo umaru baso kane bamutwala ku misango gy'omwana oyo ti yamuleepinga yali y'amaanyi bagenda okukebera omwana ng'omwana akyalina vagini okukebera omwana ng'akyali vagini era kyaleetera kyaleetawo embeera eyakyusisa abasirikale abamu abaali ku musango ogwo ne babakuba omwana omukebera ng'ali vagini kati kwe kulietinga w'ekigamba nti yamuwamba buki buwambi wambi omwana ono yali yakabeera naye mwezi gumu obabanga nedda omwana yava naye nga wa myaka esatu kati alina emyaka ng'emeka ali mu 13 13 mwatambulira eti emyaka gyonna gyonna tetwogerako abadde ali wali waani wa umaru era nga tunaffe ffenna tukimanyi nga bakyaliibe nti oli mwana we naye tabadde mwana ye twakitegesa ekyo kati taata w'omwana ye ali kusaidia Seeka Umaru wabula maama w'omwana Seeka Umaru amuweereza transport amugamba nti bakwetaaga eno ku polisi gy'okakase kino na kino maama w'omwana yajja ayomba nga bakusiba batya nga boogera batya we bati kati maama w'omwana polisi emuyita nga tagenze na taata taata w'omwana polisi we naasala bw'emuyita yamuyita nga emugamba jangu nnyabo wekka okole statement ekigambibwa Umaru ye kyagamba mbu Richi yagendayo ku poliisi ne bawa omukazi ssente maama w'omwana maama w'omwana n'agamba nti kituufu Umaru yali yawamba omuki omwana we kubanga baali bamukyusiza tayimingi taata w'omwana ye n'akivaamu n'agamba omusajja aweeredde omwana okuva eyo sina kye nsobola mugamba gwa taata w'omwana muganda wa Umaru lukulwe taata taata wa Umaru yamuzaala muganda we muntu mbwe kati taata w'omwana takirimu kati Richi ekigambibwa Umaru agamba Richi yawaayo miliyoni 10 okusobola omuvuga mpaka eyo kubanga Umaru BBC yamukubira essimu ku ssaawa z'ekiro okusinziirayo bwe yatugambye ku ssaawa ez'ekiro bwamukubira amugamba Seeka kano kasango katono nnyo gyanguuko wano bwatuukayo ayingira ofiisi y'omusajja ye mwennyini yeyamuteeka ku mpingu DPC bwamala omuteeka ku mpingu nga bamugamba Seeka yayambala enkoofiira ng'ayambala enkoofiira topi bamugamba teekako ne masiki tewali kifaananyi kyakubwa ky'obola b'ensiba tetemanyibwa waali tewali kifaananyi kyakubwa tewali kintu kyonna kyonna kye baagamba nti Umaru wuno wano nga bavuga Umaru nga bamutwala mpaka kigo twakubidde omusajja avunaanyizibwa ku makomera omuntu gwe bawandiisaayo linnya ddala omutuuze w'e Nansana ate bagamba yabba ssente miliyoni 5 bw'oba totuuse wali Umaru tosobola tegeeza kibansi lwaki ali munda kubanga yakwesanga bwe bagamba bagamba yabba ssente miliyoni 5 zezimusibya omutuuze w'e Nansana gwe boogerako bo erinnya eryagala okufaananamu kuba Umaru ye kamoga Umaru kati n'oyo naye ye kamoga n'erinnya eddala ye kuye bayine ayogerera amakomera bwamanyi tamanyi Umaru era yagambye tamanyi bwakyali eyo kubanga talina bwati yayita mu kkooti yayitawo okugendayo ekitegeeza nti musibe ekimusibiza ngeri yakupanga kupangirira eyinza kutwala bya bugagga bye yasigazaawo bitonotono obanga alina kuwundirayo mu kkomera obutatamuwulira linnya Umaru kati ongambye yeyevuga nga yeetwala ku poliisi bwe ŋŋendawo ku poliisi emmotoka yenjirabawo emmotoka Richi yagitwala eri mu luggya lwe waka emmotoka n'amasimu omugagga Richi yalitwala baamaze etteekawo mbeera
omukazi simu ne bazikiriza mukazi we era okuba essimu mukazi we yakirina mama w'omwana azaala akaana ke akalenzi ke bayita Kawumalu yakirina naye baakagimuddiza kati no za wiiki eweze nga bagimuddiza okumuddiza essimu ne bamugamba ne bamuwa obukakulizo toteekako simu eyo n'ebeera fooni Richi alina kaadi y'emmotoka ya Umaru yalina n'ebisumuluzo kubanga yali amwesiga baasoma naye okuva mu buto n'amwesiga baganda ba Umaru beyawulayawulamu tebakyamwagala era byonna byonna ebiriwo bali mu mabega wa Richi okunzaani Umaru okunza Umaru kati kitegeeza ali mukomera tewaliiyo kintu kyonna ye wamulabyeko yabadde mu mbeera ki ey'obulamu yabadde akaaba kubanga buli kibiraana bali mu kwogera biki bimange agamba tabikolanga kubasi yabadde akaaba bukaabi waliwo omuntu yenna gwe yasindikidde obubaka gw'alowooza ayinza okumuyambako yenna mu mbeera gy'alimu mu bubaka bwe yasindise mu bantu be yatugambye yalaajanidde omusumba Pasita Bugingo n'alaajanira maama Fiina n'alaajanira maama Nabbanja minisita wa Uganda era ne konekishoni etutuusayo n'atulaga n'atulambika nkuta bwe tugenda otutambula naye ng'ekijja osobola okutuuka ku maama oyo tuzijjabba vidiyo zinaaba zikoleddwa bannamawulire nga fferaffe bwe tugezaako okumufuna ena ala jani de pasta Bugingo mama Fiina kojja Kimbowa Jennifer Furu Figa abo bonna bakwano be kusawa zino Umaru ekkomera eruzira gyali gundi eri ekigo gyali talina yatempeke ya sente bwe twagenzeyo fe abagezezaako omutwalira ebintu nabo baabitugobezza bakkirizibwa kulya kintu balina leeta kintu nga kibisi mmere nga mbisi ne bagimufumbira eri talina yadde ekikumi agamba basooka ne bamulimba ogwasooka looya we n'amulimba ekiteruzi ona ze yamuwa looya yeegatta bwegasi ku sayidi ey'omugaggo oli n'amugamba Umaru apulaninga kola kino na kino kati ne beegatta ne looya ne bamukuba muto era saawa zino talina gweyeesize okuleka abantu nga ffe be yatumizza n'abo be yalaajanidde ne beyalaajanidde ebaba bamuyamba olwaleero kati paa balina okufuuka famire ye paa balina okufuuka abanunuzi be kaakati nga sinaba kuva ku vidiyo eno kambabuli ekigendererwa kyange ekisooka kwe kuba nti no tutuukirwako amawulire ge tulina okufulumya ekyokubiri omukutu guno guliwo okulwanyisa ebikolwa ebyo kaakati mulino ggwanga mwe muli abasajja nga bw'afuna emmundu bw'oba weekoleddemu kasente ne bw'ozimba kizimbe ne bw'oba n'adduuka lya busimu you are not safe at all toli safe n'akamu ebigambo bino kambiweereze ekitongole kya prisons mubadde kitongole kirungi nnyo ng'era abantu era nakirabako n'amaaso gange omuntu gwe basibye ne bw'asanga wadde neyamubuuza afukamidde olw'ensonga y'empisa n'obutasosola bwe mulina era seruze ezo ebikolwa ebyokutulugunya abantu bibadde bikomanga mu budduukulu bwa poliisi ng'ewammwe tebituuka I'm questioning and I'm putting the Uganda Prison Services to a task to explain how did Umaru yatuuka atya oli mwami ye Frank kankyogere mu luzungu akiwulire nemekyogera mu Luganda let me pose this question to make sure that all of you who are prison wardens can hear what I'm saying I'm questioning on how Umaru was detained in a government prison without trial by any competent court of the Republic of Uganda. Unless nga mutugamba, court yatula maka ga muntu enansana, negusala, neguuliriza, nerimandinga Umaru. Taina we yaita. Unless nga mutugamba, nti somewhere somehow, he was on protective detention. Okukwata omuntu nga muyina kye mumutaasa luba bagenda mukuba bomu mwene mumutereka bakiyita protective biki kyonna kye mukiyita naye ndowooza awatali musango omuntu yatuuka atya number 2 ebintu bya Umaru ebifuluma mu nyumba y'ebiragawa bwabanga yakwatibwa over kuwamba mwana
for ritual sacrifice. Omwana ya sacrificing iwa. Obati ya sacrificing iwa. Did you bother to find out? Zendoza, ni wankupadechi gude matuga fe kakatu genda balu wanyisa bakulu. Bakulu, credibility ya mwerie guanga lino. Tetugenda kulinda nange wendi wambibwa mbuleka alondola. Olwo tulioke tubawane nyonga bwe mukola nedda ewali ensonga tusimbawo esira kati nkoola buli muntu amanyise kaumalu nga bwe tubanja abantu abalebe tubanja kitukakatako okuba obulamu omuntu azaalibwa lumu era abuvaamu lumu mwena mubanjise kaumalu awakana gende wa sekaumalu layo bati yawambibwa ebigambo bino byenjogera mbyesiga bitufu byaddala era n'obubaka buno yamanye erinnya ly'omusajja eddala nannyini kizimbe ekyo gwe bayita Richi. Mutugambire, bw'otunda ekintu kya sekaumalu ng'omaze omusiba mu kkomera, n'emmotoka ye gye yatwala tukulaba, ntugimanyi n'ennamba n'anaagigula, guli kubalibwako nti munyigiriza. Muntu yenna eyeekoledde akasente ke mu ggwanga lino kyekyo ekimutuukako, ate era mu mbeera yonna okunyigiriza okufuna ebyobwereere kyafuuse enkola ya bamafiya. Sebo Richi wegase kuba mafia. Ekyo kye tubuuza. Abantu b'ennansana n'aba neighbor tebakimanyi ky'omu ku batuuze baabwe sekaumalu yawambibwa ate newankubadde nga sekaumalu aliraanye omuzikiti era nga seeka nkakasa obumulumulu newankubadde bubaawo mwali badde mwegattira wammu kuba ekimunye bwe kijja n'ekiryamu enkoko emu mukirinda kikwata endala mukyale waffe Masaka manyizi janyo wisdom mukyalo. Mama wange yasiiga ng'obukoko bwe langi ng'ekibumusiigisa langi nti ekimunye kireme kubulaba nga babusiiga langi y'emikeeka ensansa ne babusiiga kkala busobole okukula ensonga lwaki abantu ababeera mu society mwino kamafulejinga tukamafuleji kwe kwefuula oba ne weesiiga ky'otali osobole okubulira mu banno muleme kutwalibwa kimunye ekimunye kya drone eky'abasajja abalina emmundu nga balina n'obuduukulu gye bakusibira nga ne bw'oba olina ekizimbe obanga waguza akamotoka bakutwala muleme kwesuulirayo gwa naggamba kuba sisanze we yadde mutuuze afaayo okumanya nti omutuuze yali wanaayitibwa sekaumalu yalagawa okugyako ababooda ababadde booleza pikipiki ku geeti ye kuba ndowooza amazzi agali ewe bagasumululako ne booza booda zaabwe bwe ndowooza beebokka ababadde bamanyi nti awo nnyini wo takyabeerawo ate Richi ennyumba agirambuza banaagigula yali agirambuza. Kambere nga nkomaawo kasita mu kifunye. This is a developing story. Tujja kuba tubabuulira ebigenda mu maaso ku musajja ayitibwa sekaumalu. Kino yene kitundu ekisooka ekibadde ekyentandikwa. Ebirala byonna bye tunaazuula tunaaba tubibabuulira. Njabbalaba mu programu endala.